po jako akawuwo atako Mubiru Patrick NRM. Oluvannyuma lw'okulonda kwa bonna okwaliwo ku ntandikwa y'omwaka guno okukomekerezebwa, abantu bangi bavuddeyo nnyo nga boogera ku mutindo gw'abakulembeze abalondebwa ensangi zino nga bangi bagubuusabuusa. Tetwagala kutuula ku ntebe naye twagala kulaga bikolwa. Kyovulaba nze mwennyini nasituse nzije neesimbewo. Embeera eneetuwaliriza okubaako bannabyabufuzi be tutuukirira okutubuulira kanaaluzaala w'ensonga eno y'abaffe ekituufu kye ki. Mukulembeze avaawa, abamuzaala be baani, amaka ge gali luddawa, akola mulimu ki, wabadde akola mulimu ki ddokka tumulonde. Tutandikidde w'omwami Magere William ng'ono yakiikirira abakadde ku lukiiko lw'ekibuga Mukono ng'ono alaze obwennyamivu olw'abantu obutafaayo kunoonyereza ku muntu anaalondebwa. Naye kakati ennaku zino omuntu ajja ng'agamba nti njagala bwa kansala, njagala wa memba wa paalamenti nga tulonda omuntu ng'agenda. Naye tulabye ebintu bingi ebikoleddwa oluusi ne tuswala. Okuswala kujja kutya okubanga kye tumusuubiramu tulina ababaka nga nkaaga oba nsana kuyinza ewesanga nga mu paalamenti abantu aboogera ababaka aboogera basatu. Ono era ategeezezza ng'abakulembeze obutalowooza ku bantu be bakulembera nga n'okubeebuuzaako naddala mu nkiiko eza gavumenti ez'ebitundu bekireese obuzibu obw'amaanyi. Ate tebafuna ndowooza yaffe ge tulina nga ffe ababalonda nti banaakomawo okwo ne batulako mu lukiiko lw'ekyalo mu kugombolola kanso nga zitudde, municipality council nga zitudde, banajja ne bajja ne boogera ne baleeta ebirowoozo byabwe naddala mu bukiiko buno working committees, standing committees ezirimu. Twatuuseeko ne Nakifuma nga tunoonya Haji Kalungi eyawumula ebyobufuzi oluvannyuma lw'okuweerezaako nga kamishona mu ofiisi y'omukulembeze w'eggwanga ng'ono nno ye omusango asoose kugusalira balonzi obutafaayo kumanya omukulembeze yaani y'obuvunaanyizibwa bwe mu kifo ky'asaba bwe buliwa. Abantu bageraga nti newankubadde kinaaba katulonde omuntu omulala yenna banaabala tubakuuye naye nga n'ensonga ayinza okuba nga tagirina bulungi nga tamaze kwetegereza ddala ono gwe bazzaawo yafaanana ati yagajja kulonda muntu kubanga alina obusungu bwe nti abantu bonna abali mu sayidi eno yonna nze sibaagala. Kalungi agamba nti okulondesa obusungu nabe w'amaanyi eri eggwanga era nga kyakubye ebituli mu bakulembeze abalondebwa ensangi zino. Apparently ebiseera bino tufunye abantu abalondeddwa n'omubuuza ogenda kuleka nti ate mbimanyi nze gobanga talonze muntu gwa busobozi bwe wabula amulonze olw'obukyayi oba olw'okwagala kino ekizzeewo nga kiri ekirala kikyayi. Ebigambo bya Haji nga tukyabyewunaganyako twawaliriziddwa okunoonya ssentebe ow'ekibiina ekya National Unity Platform mu kibuga Mukono Robert Kabanda nga yatunnyonnyodde bw'ati ku bw'alowooza ku nsonga zino. Abakulembeze abalondebwa ensangi zino omutindo gusse naye ekiviridde kuba nti Mwami Museveni akulembera eggwanga lino atamiza abantu abalimu ensa okuyingira ebyobufuzi. Y'omusumba Kyamaggwa nga y'omu ku baavuganya ku ntebe y'obwammeeya wa Mukono agamba nti bannabyabufuzi bonna bandisoose ne bafuna okubangulwa nga tebannayingira mu zi ofiisi. Balina okubeera ndowooza nga batendekebwa mentoring. Edda wabangayo emisomo ng'omuntu bw'afuna ekifo kyonna ekyobuvunaanyizibwa bamutwala ne bamutendeka. So waliwo essomero ly'Ekyankwanzi Leadership Training Institute. Kyamaggwa mu mbeera eno awabudde bannabibiina nga tebannasindika muntu mu balonzi basooke nga bamukube mu ttooki oba nga ddala yasaanidde. Abantu balonda omuntu abazinidde obulungi, abantu balonda omuntu aboogeredde obulungi. Waliwo gwe baŋŋamba nti abantu genda kunnonda kubanga nnywa nabo. Kati abantu balonda omuntu yenna gwe bakoze eki naye okubajjamu bino ebitali bya buntu kubanga omukulembeze alabirwako abantu bonna kwe balabira. Kitegeeza tulina omuntu ala awantu tusooke tumuyigirize nti kati ofuuse mukulembeze.
Ebibuuzo nga bikyalyawo twebuuza okulonda gye kwatandikira mu G78 byali bitya, bwe tutyo tuwaliriziddwa okutuukako ewa Reverend Dr. Kefa Sempanji ngono yawumula ebyobufuzi akola gye era we tumusangidde ng'ali mu faamu ye akola gwa Nampala w'abakozi. Waliwo n'ennaku zibalaga ku TV yagenda okwebaza abamulonze olweggulo ne bamubuuza nti gwani nga tebamumanyi n'abagamba kyanzi ku mwalonze ejjo. Ekitegeeza nti obuweereza obw'obusobozi bibadde mu kulonda bibadde bigenda bivaamu ng'olonda kala oba olonda minvuuli. Dr. Sempanji agamba nti okulonda baatunuliranga muntu anaalondebwa wabula sirangi mwajjidde. Kuno okulonda okuwedde mwalimu abantu nga balondebwa nga tolonda muntu wabula olonda ki? Olonda kala, olonda minfuuli oba umbrella. Si nsonga oba oli muntu oba ali performa oba mukozi oba si mukozi basi kyekikulu. Ayongeddeko nti ensimbi nazo zoonoonye nnyo ebyobufuzi nga kino kireese abakulembeze bangi ab'ekibogwe. Okusinziira ku bisaanizo by'olina abantu basinziranga okulonda. Sempanji agamba nti ebifo by'ababaka ba paalamenti ab'enkizo byafa busa nga talabangako makulu gaabyo. Naye siwulira nga amuvuka ng'ayimiridde kweta nsonga zikola ku bavubuka mu paalamenti oba oyo yajja okukiikirira abaliko obulemu kyayimiridde kwogera ku baliko obulemu. Ye Haji Kalungi alabudde bannayuganda ku kabaate akali mu kulondesa obukyayi. Ng'ekyo obukulembeze abatolonze muntu mukulembeze mutuufu. Omukulembeze ye muntu gw'olonda nga n'akulembera abantu mu kubakulembera okubakozesa ebyo ebituufu bye batamanyi babikole